Mbalamusizza nnyo mwena gye musinzira okubanga mwogira Media Choice Television, mwebale gyonna gye mutuusaako engalo. Bulijjo mpulira biwulire nti omukazi basobola omumusibirako olubuto oluzaalibwa ku myezi omwenda ne luyitako, naye nga nze sibirabangako. Omwana oyo gwe mulaba oyinza okumutunuulira olubuto n'olowooza nti olwo lwa mwana, naye lumuto lwamuzimba lulina ebitambula ebiringa omwana munda. Kaakati ono gwe mulaba anoonya buyambi kubanga ava mu mbeera eyo, naye nga situnaba kugenda mu byonna, njagadde okutegeera ekintu ekyo kyaliko ssaawa eno kyava ku ki. Anyway, kankugambe butereevu kyaŋŋambye. Aŋŋambye wamukwatibwa effitina bwe yagenda n'akola ka bizinensi olwava ewuwo, eh, mwajjamu engeri ya fitina n'omuzimbya olubuto mwaka gumu n'ekitundu, olubuto terumuvaako. Sebo, ngambye oli munnamawulire, naye nkubulira abantu b'ensi eno, abantu b'ensi eno bazibu. Oyo omwana bwatyo bwatuuse okunjogerako. Ah, nze nti nze nti nze namukwatibwa ensaalwa. Akyogeddwa nti yali abeera wuwo, gwe wamuleeta mu kibuga. Kati lwaki tayogera mazima kyekola? Agambye ampita atya? Agambye nti bw'oba gwe oli mwana wa kojjaawe, nze kale sibimanyi nafuuka bulungi. Mujja we, nze ndi mujja we. Akubulira amazima nti oyo omwana mujja wange, nange ndi mujja we. Emboozi ewanvuye mpaka mu gwalumiriza nti mwana wa kojjaawe yamujja mu kyalo, bwe yatuuka mu kibuga n'amukolako effitina, oluvannyuma lw'ono okwawukanako we yali abeera n'asuumukamu nti n'afuna n'omusajja ne bazaala omwana. Teyakoma ku ekyo, omusajja n'atuuka ekiseera n'angobera ddala mu maka ge, n'edduuka n'aliggala. Kaakati biwanvuye nnyo, ate bwe ngezezzaako okunoonya ku gwalumiriza oli, naye ng'amulumiriza nti ono yamwagalira omusajja ebitagambika, ate naye mbu yakimukolako nga balina ennyina bwe baagenda ne baleeta eddogo nga balijja eyo e Tanzania ne bamuloga. Kaakati bonna kwe bali ku pulogulaamu eno. Kwe kutambulako mu basawo ab'ekinansi ne baŋŋamba nti oyo omwana wa ssenga Nanyonga oyo. Bannange, olunnaba olwo mbadde njagala kuwuliza simu ya Nanyonga nga bampita genda kuziika. Ii, ate mutuuse Nanyonga waawo. Teyantuusaako ekyo kyaliko kyennyini kyogamba mbu simanya yazimba olubuto, simanya lulinga olimu omwana, simanya mwaka bbanga ki. Ekyo kyayafuna ye yakyereetera. Obulumi bwalimu ge maziga g'olaba akaaba ago, naye nga sinaba kugenda mu birala, bwe neefuula abyogera munaagamba nti nsala bigambo. Kantandike pulogulaamu eno, tutandike gye byava mpaka lwe gye bisembedde.